Obo bwe bumu ku butambi obwakwatiddwa n'essimu ng'abatamanya ngamba yaba Mulekwa ba Edward Musisi abadde ku kyalo Ssekanyonyi mu muluka gwe Komamboga mu ggombolola y'e Kawempe. Bano okumenya kiddiridde nnyaabwe prosi za Lwango okutunda ettaka ennyumba eno kwebadde nga liguza essomero li Bright Adam eribaliraanye era ekyaddiridde kwe kuwendula abajambula ne batandika okukoona ennyumba omwabadde abantu era we tutuukiddewo nga batandise n'okuzimba w'ekikomera. Abaana b'omugenzi Musisi okuli Steven Sebayiga ne Jessica Nambogge bagamba nti ennyumba eno abajambula batandise okugikoona awatali kubakkiriza kujja mu kintu kyonna. Baatulumbya nga tetumanyi ne bajja. Ne bansikako essimu ne bantuga mu bulago ne bankuba empimbu nti sikola ki sireekaana era akasimu bakanzijjako ne bakakola ki. Ebintu bye baali badde bakolera ku sipiidi era essimu yange yonna baagyonoonye, screen yonna baagyonoonye. Abalesaawa nga munda emisana then olw'amazebbu ne babaawo. Ate incident eyaguddewo ekiro basajja nga ssaawa musanvu lwakiraawo mukunamukaalo ne bajja ate ne balumba buto. Bano bagamba nti taata waabwe yafa mu mwaka gwa 2019 nga n'olumbeerero terunnayabizibwa era nga beewuunya nnyaabwe gye yajja obuvumu okutunda ebintu bya bba. Baleeta Adamuza yayingiramu Maama ye yamuguza kaakati ku gambo bwe bayamuguza ye n'ayingiramu ng'ayagala okuzimbawo ebizimbe bye yatambula mu maaso n'emirimu gye. Baa ne muzeeyi waffe yamanya olumbe nti ki terunnayabizibwa. Nti ekyokutunda ekintu nga tebannabakwabya lumbe kyokyo tekiriiyo. Bano bagattako nti mu kiseera kino bafuuse emmomboze abatakyalina we beege kaluba nga mu kiseera kino balaajanira bwenkanya okuva mu gavumenti ssaako n'ebitongole ebyenjawulo. Ffe twagala bwenkanya kuba tusigadde mu bbanga tetulina waakubeera, twagala bwenkanya namwandu Maama asembayo zalango kusi yatutunze. Omu ku b'enganda za Musisi agamba nti tebawanga lukusa lutunda bintu by'omugenzi ono era ng'agamba nti balina enteekateeka y'okugabira abaana bonna 11 ku by'obugagga bya kitaabwe. Kubanga polisi y'ekitundu bwe beewulidde amawulire gano eba erina okuvaayo ne stopping ekigenda mu maaso n'abantu okubanga tebatuusibwako bulabe. So kati kiba nakyo kyeraliikiriza okubanga tewali kyakoleddwa. Mukesisiye, tosobola kumenya nnyumba yo gye wazimba nga tofunye kye tuyita demolition permit. Ne woba omenya ka toilet olina okujja n'osaba olukusa ewaffe Mukesisiye, then ne bakuwa demolition permit n'olyoka omenya ekizimbe kye weeteerawo. Naye ne w'obeera ng'oli nannyini kyo n'okimenya obeera etteeka likwata. JRCC w'e Kawempe Mulangira Suleiman Walugembe Jjuuko avumiridde ekikolwa kino kubanga baali bayimiriza ebikolwa bino ku ttaka lino. Ekyali kiddako ekirala okubanga famire ngayo tufuje meeting esukka mu bbiri mu ssatu ne meeting ezimu tusitudde ku polisi y'e Kasangati wanyala okuba nti wabeerawo okukkaanya omusango n'ogutaamu ne Kasangati nga gyeguli. Naye nengezaako babuli aga famire bakwatagane. Ekisooka kye balina omukadde oba Maama waabwe omu ku bamaama baabwe buli kiwandiiko ekyogerwaka kirina mukyala mufumbo obufumbo buwandiise. Ono agattako nti bayimirizza ebibadde bikolebwa ku ttaka lino okuli okuzimba okutuusa ng'ensonga zino zigonjoddwa. Nga tubawadde akadde watusekanya emirundi esatu okusookera ddala beekubira enduulu mu ofiisi nenyimiriza buli kikolebwa ku ttaka era neŋŋaana omuntu yena okulinnya ku ttaka era n'empandiikira omuntu yali gwe baaguzaawo ne mugamba nti sooka olindeko olw'ensonga nti nfunye okwemulugunya okuva sayidi ey'abaana era n'empita sayidi zonna. Abakulira essomero erigambibwa okugula enju z'abamuliko abalabiseeko mu kifo kino wabula munnamateeka waabwe aganye okubaako kyayogera ku bibalumizibwako. Kyanoonya facts ntuufu okuyakola statement eyakomeredde ensonga zino. Hasif Sechuunga, ne mwaje Richard, BBS 35 na Ageesigika.